Nebigana Katonda yalina okwagala kwe ng'alina wanjagala by that time byali biranga we nabanyonyola bisagala kuddamu Katonda kati ansaasidde ndaba eya sister wange kamaama omanyi nze ne Bettina ankugamba ekintu kimu tuli just friends tuli baluganda ng'ovudde ku luganda olw'okwogera obwogezi naye omwana oyo we nali olubuto she was there for me nimala okuza n'endoozi obaana omwana namwesonyiwa nga yeewuyo nemmala byonna nga ye ani ye mama Grana. So I thank God for Bettina na Mukasa. Mukama yebale. Yes, Sajid. I'm so happy. Okay, I know you're very happy. Enyambale no gyotandisa nakusoma kwagala omukyalo omuzadde. Ntekiranse kati. Nagitandika dda nga sinaana kufuuka muzadde. Ne bwe nafuuka omuzadde Grana ntegeera. Grana njagala nnyo. Grana Hajati ye Aisha era mukuliza mu ddiini ye. Naye nze nnyina okwambala bye njagala. Tewali agenda kuŋŋambayo wadde ddakiika n'emu. Kuba mulina mulina. Daddy Grace, I love you. Grace, nga bwe njagala kubanga mwana wange muto ate omwana wange mukwano gwange. She's my best friend and I love her. She loves me too. Twakulaba gyavuddeko ng'omwana asaba obuyimba bwa taata n'omupostinga ne tugamba omusikuleputinza oba omwana. Yes, omwana wange ayagala nnyo daddy we. Bane Grana. In fact, no wala babulabe ku TV. Si sobola gena mu details naye omwana wange ayagala taata we nnyo. Ayagala nnyo daddy we. Yeah, ayagala nnyo Prince Oma. In fact, walabanga agamba Prince Oma azisaba kubanga amumanyi daddy we taata we. Ate nkiwe ekitiibwa kubanga nze Grana kyayogera siddamu. Okay. Yes. In fact, kino kankyogere nga ntunudde mu camera. Simanyi oba ekiboozi kyavuddewa. Simanyi oba emboozi yavuddewa oba ki, but what I know about my daddy and my mommy nabo bakimanyi ne ku mutima gwabwe okunsonyiwa ki tewali. Of course no, sinywa mwenge. Sikayina okujjako bafaani bange mbaagala nnyo baswetu.
girl vibes. Daddy, respect to daddy. Sandy Wadechengi. Singa sikata wange different haya. Eyanzanganga. Buli kimu kiganye. Mama wange, mami, thank you so much. I love you. Mami Jenny Nakatwa, I love you. Tell it to go. Buli dengi ka bena wano. Daddy is a small respect. I love you. To the